Bbiini naalikuyisa Uncle Bbiini naye lwakuba ate yenze uncle wo. Maama wo Nassozi twava mu ntumbwe z'omusajja ogu mbeera kkojjaawo ng'ate mu Buganda kkojjaawo abeera maama wo. Bbiini bwe gaba gano amabeere ge gaakuyonsa. Uncle Bean bwe gaba gano amabeere agange ge gaakuyonsa. Susan Makula wewaawe wamu wewaawe wamu omyumyudde nnyo omyumyudde nnyo munnange nkimanyi ewange oli mujjwa ate ng'omujjwa amala bibamba endaaye bw'oba wagimyumyula Ku lwa kojjaawo kimanye nti wali okola kituufu, wamalira ddala ekibamba ekyo, naye tandika okugiwa ewaawe wamu. Muka kojjaawo anaatera okujja eno eri akasente kaweddeyo n'essabo lyagudde, abantu tebakyajja. Kakati enda oba wagisiba n'oginyweza, tandika okugiwa ewaawe wamu. Waalyesuya bakkojja muto, enda erimu abaana bange.